Essula esooka n'oluniri olusooka. Okome ku lwokuna. Omugugu kaba ku nnabbi gwe yalaba. Ayi Mukama, ndituusaawa okukaaba, naawe nga tokkiriza kuwulira. Nkukaabirira olw'ebyekyejo, so tokkiriza kulokola. Onjolesezza ki obutali butuukirivu n'otunuulira obukyamu? Kubanga okunyaga n'ekyejo biri mu maaso gange, era waliwo empaka n'okuyomba kubaawo. Amateeka tegavudde gaddirira, so n'omusango tegufulumanga n'akatono, kubanga omubi anzingizza omutuukirivu omusango, kyeguva gufuluma nga gunyooleddwa. Haleluya. Omugugu ogwo kabakuuku nnabbi gwe yalaba. Waliwo emigugu egimu gye twetikka naye nga tekirina gye tugenda kugizza. Naye ng'emigugu egyo ffe tugyesibako ne giremera ku bulamu bwaffe olw'ensonga nti lwaki tuganye ogiwa Katonda. Waliwo omugugu gwe weetikka naye nga ekyamazima tosobola kwetikkula ggwe nga ggwe omwana wa Katonda. Naye ng'otwala ddaala Mukama okutikkula ekyo ekigugu ekinene ekizitowa ky'otasobola kwetikkula. Waliwo ebitumenya. Omwana wa Katonda n'otambula ng'otambula ne Mukama naye nga waliwo ebimenya. N'osaba Katonda wakati mu mbeera naye ng'ate Katonda omusaba nga waliwo ebiremedde ku bulamu bwo gwe wennyini bye weesibako oba emigugu eminene gye weesibako n'olema ogiwa Katonda. Okaabirira Katonda wakati mu mbeera ogamba nti Katonda akusaasire. Musaawo osomako ku lwokusatu awo. Onjoleserezza ki obutali butuukirivu n'otunuulira obukyamu? Kubanga okunyaga n'ekyejo biri mu maaso gange, era waliwo empaka n'okuyomba kubaawo. Haleluya. Ebyo byonna omwana wa Katonda osobola okukaabirira Katonda, naye nga waliwo ebintu ebimu ebiri mu mutima gwo. Wano we yakaabirira Katonda n'amugamba nti onjoleserezza ki obutali butuukirivu bwange, naye nga akaabirira Katonda olw'ebyekyojo. Owooluganda osaba Katonda naye nga mu mutima gwo mulimu ekiruyi. Osaba Katonda nga mu birowoozo byo mulimu obutayagaliza. N'osaba Katonda wakati mu kiruyi. Tosobola kukoowoola Katonda naye ng'ate owooluganda olowooza gundi ye yafunye bw'ati ne bw'ati. Naye nze lwaki Mukama nkunoonya? Lwaki nze sifuna? Lwaki Mukama gundi y'omukoledde kino? Ye lwaki omusumuludde? We tukaabira Katonda naye nga tukaabira wakati mu kyejo. Ebyo Katonda by'atayagala. Omwana wa Katonda, kati tusabe Katonda atukutuleko oba atukule emigugu egyo egizitowa. Owooluganda olwanagana n'ebintu bye tosobola kulwanagana nabyo n'ogaana obbiwa Katonda naye Katonda nga yabisobola. Waliwo ebimu by'otasobola naye nga ekyamazima gusobola Katonda n'omugaa nti Mukama nze kino kinnemeredde, guno omugugu guzitoye, ekyamazima sigusobola, n'ogusitula n'ogukkata mu maaso ga Katonda. Haleluya. Ono nnabbi Kabakuuku yalaba nti empaka n'okuyomba nga nabyo weebiri. Abooluganda tukaabirira Katonda naye ng'omutima gwo guyomba. Naye nga toyatula wano mu buyombi naye ng'omutima guyomba. N'ogamba naye Mukama nze kiki? Naye nze Mukama kiki? Lwaki siimusibwa? Lwaki sisumulula? Naye sisumulula naye nga Mukama mundaayo ayina obutali butuukirivu bw'alaba. Haleluya. Naye awo mutali butuukirivu bwonna bw'obeera mu mpaka n'obeera mu bulimba n'obeera mu kunyaga, omwoyo omutukuvu adduka. Omwoyo omutukuvu buli lwadduka w'oli osigala oli mwereere, era bw'obeera omwereere otandika okwemulugunya. Mu kwemulugunya olaba nga Katonda agaanye okussa ekisa ku bulamu bwo. Bw'agaana okussa ekisa ku bulamu bwo otandika okubeerawo bannange ng'olina obugugu ogw'okubeerawo n'ekiruyi. N'otambula ng'olina ekiruyi n'ogamba naye omuntu oli Mukama amuyimusa atya? Eddaala lyaliko Mukama lwaki omulinyiza okutuuka? Naye nga toyatula naye nga wakati mu ggwe osaba naye ng'osabira mu kiruyi. Abaana ba Katonda tujjewo ekiruyi mu mitima gyaffe
tosobola kukabirira Katonda ng'ono bwe yagamba nti ekyamazima tukabirira Mukama olw'ekyejo. Tujjewo ekyejo mu maaso ga Katonda, tujjewo ekiruyi mu nnyumba ya Katonda. Bwe tubanga tunaakoowola Katonda, Mukama n'atuviirayo n'akka ekyamazima byonna osooka n'obijja ku bulamu bwo n'otunuulira Katonda n'ogamba naye Mukama bwe naatambula n'ekiruyi ekyamazima kye kintwala mu maaso oba kye kinzimba. Wali obaddeko awo oba mu kiro nga weebasenga waliwo omuntu eyakunyiizizza naye nga n'ettaala teriiko, naye ng'olaga osunguwadde mu busungu obungi, obanga oli alina kye yakoze mu kiruyi ekingi ng'ate oli eyakikoze takulaba, nga tewali akulaba essaawa eyo.